final channel B in the no. Unakorwaero tuli ne mwana muwala Kuruga. Kuruga. Kuruga yani. Ye Irene Nabosa Kuruga. Muyimbi. Kuruga ngali nyali ya motoka. Mamuloze eri motoka yange li K R O G E R. See you. Muyimbi. Muyimbi. Wa Uganda. Muyimbi avudde wa muyimbi gwe manyi Kuruga. Bangamba musama. Avadya mani yeyo. Siri musama. Ndi muyimbi. Ndi muntu. Abera wano neri. Kubanga oja kunsanga mu January wano. Onsange mu Gwokuna wano. Onsange mu July. Byonna. So siri musama. Nzinzija wempuli yanga ndi comfortable. Woya galira oje. Wenja galira. Jide gezeri. Eri wafuka waka. Waka. Ngena season ye no. Ngena kukone nyake vili nga sida. Ochikolo otyo kubira ngozobolo kudabuli woya galira. Nze byange nabiyetegekera namanyi antino laba ndi muyimbi music wange mukolera wano Uganda of course nokubiranga movinga ekintu gwo mwenyini nyini go ele yingira ebintu byonga bogendo bitambuza renso ko kulaba mbali butabango ko ebya umane full figure kye kya batabula nze satabuka kona muntu yenna bobe batabuka nange kye kya tabusa full figure kutabukira Oli yali mugule ya ateta ina gwatabukira ekyo kyo mukimanyi bulungi nti ye gwa uliya gwayagala okuvuma kubanga sinze gwayasoka okuvuma ku umali wakuba ebyo tebyafuluma nze yanvuma leero ng'eggulo yavumya abaana ngaabo babiri n'abasanda bukula naye olwokuba ndowooza ekyange Irene omanyi bagamba enjuki ndi mubisi kati enjuki zigwako nvomerera kubanga n'ebyange byandibadde bikoma mu uma ng'ebyabali bye byakoma naye bwavaayo audio ne bufuluma wadde olumu lwamanyi kasitamwe muzimanyi nze full figure okumanya ennyimba zange kinyongerako ki ansasula yazinkolera oba saagala naye yeewagire asooke yeewagire nze saagala gweza full figure ziri wazo omanyi sizimanyi because simulabangako ng'ayimba naye ate nze ennyimba nze nkimanyi nnyimba naye kirala omuntu obutakumanya tekitegeeza nti ensi yonna erina okukumanya ye baba tamumanyi oye bw'aba tamumanyi si musango era nange saagala teyandikuvumye nga takumanyi era kizibu okuva eri n'otandika kuvuma muntu nga tolina kyomumanyi gwe tolaba nti nkugambye yavuma babiri before day before byakoma eyo meaning ndiko ekintu kyayagala kitegeera gyomukuteebereza ku kiyinza kuba ki nyinza okubanga mulabikira bulungi nyinza okuba kwegamba nga alina kyanneegombako okubanga okuba majja nyinza okuba majja nga simanyi kye ye alina kyanjagalako okubanga era teyandinjogedde kate era senga sirina mugaso teyandi tulina kubeera nga agenda kweno tv abuukira eno abuukire eno ali ku Irene Kuruga kakati nze nange munne nga ate natandika omwagala okuva ne yanvuma mu butuufu mwagala lwaki alina bye yanzukusaamu alinganga okyogamba oyagala kufuuka nga bano bawonya okuva Alex mukulu lwe yabavuma nze alina kye yandaga alina kye yandaga nti nange ndi wa mugaso abantu okubeera nga asobola okumala ebiseera bye n'abeera awo n'ayogera ku Kuruga ali bwati Kuruga n'anoonya nabonegwe eyanziba n'amuleeta n'amuyingiza mu bintu byange ukitegeera kati mmanya nti anneegomba kye kituufu era mutumiddeko fufiga nkutumidde obaddeko abadde n'ebizibu zibu wabitegeddeko nabiwuliddeko nabirabyeko naye munnange bagala leero bwe yali anvuma nga nkalakata nga tamanyi nti nno olulwe rujja nga nsindika ki nze munnange sisobola omanyi ekintu kyenneewala ennyo muntu kujja n'agamba nti Irene yanguze enkole kino tekirina kye kinyongerako kutandika kusindika muntu kuvuma nga nange nina omumwa okusobola okuvuma kitegeera saamuvumako yanvuma ate era nkugayi simuwalana ate ne byanvuma si kyabijjukira kati uma mwakoze nnyo ne muleeta ak'ekkumi ekkumi ne muwa buli muyimbi ebyo saabirimu ate era nsuubira si buli muntu nti yafuna ekkumi ezo twalaba abavaayo ne balaga ekkumi beba abali few mulimu abafuna ezasingawo mulimu abafuna eziri lace so nze saagendayo nze sigendera mu nsindikagano uma wagivaako kati uma mwendi uma mwendi naye nze ndimu ngeyajja okuyamba bano abaana abatalina mwasirizi that's it
ebya sente biri bagamba tuyite buli omu tukole tutya tuwandiise ngolwede wali abaana abawandiise bali wali babakabira gundi mpaayo ebiri mpaayo ogumu ate ogenza oyisa omuyeye gonna gwonna oguyisolese abantu obwoyina mu nnyumba essaawa eyo ekyo nalaba ntekyali mu magezi ebweru oba okolayo ebweru ebweru nayo famili ndabirira famili yange mbaddeyo ko ne business mbadde ne bala ne restaurants naye kati byagaddewo olwa covid mbadde nkola nokuba nti mbadde ntwalanga wano group z'abaana abazinyi aba culture dancing ngangezaako okulagayo culture yaffe ate naffe tusobola okufunayo obuyambi ngeri enyangu obadde promoter wa Ugandan culture German gyobera engeri nti ndi muyimbi nali saakyetekamu nga promoter naye ndowooza era mba promoter ya kyembadde nkola nti covid yakisazeeko nakyo ebintu bye byabalunywa ebyabalunywa bigenda maaso lwakuba kakati muwaddemu ko ka break omusonyi ye musenyiga omugambo musonyi yakimanyi nti mubanja azokuva balunywa namukwasa Kurani n'agikwata nze namanya nti Katonda wange yagenda okulwana entalo zange ye teyamanya kye nali njagala naliyagala akwate Kurani eyo Katonda adiringe naye kyekyo kati ekyo era ndoza sadda na ku TV namanya nti kati am comfortable God is going to fight this naye nga bikyagenda maaso kubanga omusango gye guli ku poliisi nagulekayo nga sinnagenda twali tugenda mu kkooti naye ng'obudde bumpeddeko ne ŋŋenda nga ndooza ŋŋenda kudda te covid naakola ki naatandika kati ye kyagala lwaki ebibeera mu kkooti ebintu bya kkooti wano osobola n'okuwoleza emyaka kkumi naye nze kyenkola kino ndaga bantu kubanga balinywa tasose kubbanze nga tannanziba yabba omusajja we South Africa musajja yajja ku mativi n'ayogera balinywa yamubba nange ate baasooka nakumponinga ti gwe Irene gwokola naye bikibikibiki nga nze muno ate balinywa kasaakunwa bwati mumaaso nga mugenda okudiringa mwenna abanga oba akutaddemu maginenti omuntu ne bw'ayogera ekintu tokiwulira paka nga amaze kubba n'abalala babbye abbye bangi si nze nzekka kati waliyo ne gwe yabba after me era ne mulaba oko ku Facebook nga nze wabba Kruger nze togenda kunziba kakati njagala abantu bonna bamanye nti omusajja mubbi abadde bagenda okuddamu okukolegana naye bamanye nti oyo waakukwatirako bw'ati owedde nawulire n'abazungu aba omuzungu eyafa abakiwakana akutwale mu kkooti nti omuntuantwale antwale agamba siina bukakafu mbulina si bonna nti mbulina kubanga si buli ssente gye twamuwanga nga atuwa receipt olaba bba wa bugingo bugingo n'amusaba miliyoni kkumi nze n'asaba abiri bugingo n'amuwa miliyoni ssatu n'agamba bugingo yamuwadde miliyoni kkumi ate nze kati nga tumaliriza twogere ku music wo tubadde nnyo mu ntalo music kyatambula Music wange kati era gwe mbadde nconcentratinzeeko nga ndaba akabalinywa kammalira obudde nina oluyimba lwe nataba bitanja kufangezaako naluta last month kaneno this month nenta amona search osakingaki nakolera abantu sinze nze nga ku lwange ndutegeera nti nsakinga Katonda era bwe mbanga ndi down nduteekamu nga nze ndi ku kintu kya Katonda naye ate n'omuntu asakinga love nayagala lugwe wabiri nga buli muntu yenna alina kyasakinga kale yagala mukwano gwo so kakati ffe tuweyagala mu ngeri ey'omukwano nti tutegeregana tuli bayimbi buli omu nyoko byakola mbyagala yantegeera nange namutegeera tutambuza buyimba bwaffe era mutulaba nga tetuteŋŋana tutambuza buyimba bwaffe buyimba mpaamu akapeera k'obuyimba mujja kujja nga nkoze sho mundeke toyagala tuwa kapeera naye nga tutambuza buyimba bwaffe ebyo mubiveeko mwogera twagalana oyagala wano obutoziyayimba oba obuyimba obuyimba enyimba tutambuza niyo kalina akako kali kebayita obadde okimanyi serebu wange ebyo byammwe ayinza okunyimbako nyinza okuba byemukolera birungi okitegeera nga ndi serebu kitegeera kati gwe n'omala n'ogamba amusaakinga oba njja kufangezaako
Eh, na yanga tuli tu tuli ba mukwano. Music wo, e Germany ya kubanyo. Music yo waffe kangambe waffe weno. Ira takuba yo. Bonna bonna be Uganda ino ira takuba. Kubaka togambe obadde ne kirabo, obadde ne ba. Kukuba nti mubba yange oba ne mububazo obumu oba banga mulimu ba Africans oba bichi kwegamba nga fetu mwetwalide not like nti ku radio akuba ku ma TV akuba no tali teri yo wade muyimbi wa Uganda akube ne Kenzo takuba no Kenzo ero musanga nga waliwo parties za Nigeria nga waliyo buyimba bwo babubiri ne babukuba kitegeera kati nga luno era olwa luyafunira ka award olwo city aloso olwo luulira nga balikuba naye ku kati olwa leero simanyi simanyi naye nga bayinza okuba nga bazikuba naye nga sikuba ali abazungu buzibu ki bw'osinga sanga ng'omuyimbi bankozeeko interview n'abayimbi abava UK abava Sweden bafuba nnyo okulaba nga bajjaano bapromoting wano kati ate we mugenda system nayo neba wandula kuba wano okimanyi music waawo DJ akukuba nga akulabye kati ero zeno olaba ku nero nakuba wiki bbiri weziyitawo abalala bajjakati olinyenyonyozeeyo kati ate neeyo kati waawo obeera ddala w'okuba kakati ngenda kutandika okukuba wano ennyo kubanga luli kale mbadde nga siri nnyonyonyo serious nga nze njagala nga nkola akayimba kange nga nkateekayo Uganda omalawo omwezi gumu nga ŋŋenda tegeeza oluyimba lwolwadde lifetime ya mwezi gumu naye nga chief challenge yetufuna kati ffe nga abayimbi b'ebweru twamala okukizuula nti bano bafanzi bakwetaaga woli ku ground bakulanga kati bwonzize enkoze interview nti yoyo ye Kruger bakuliddeko ku radio somewhere ya TV bakulabye bakusanze nako bakulengeddeko kitegeera ya tuyina abayimbi abalungi ennyo bangi Shakira wa USA naye nga ngani abumanyi era wabeera wano nga tukuba music eyo challenge yetulina naye nga naffe kituluma kubanga eri tetujayo ate neno yennyini tetujayo tuli wano makati tulyaganaga tetumanje tugwa naye nga tubasaba nange bwe mba nga ndesa akayima mutulowoozeeko muleme kutugamba nti twagenda tuba tukomawo omanyesizi wekiriwo buli bwe bagamba nti yali nnyonnyonyi ffe wane Uganda oli wali nnyonnyonyi tumanya yakimala oba tewakimala tulina that's our talent okugenda eri twagenda kweyiya kufuna ki kawogo ate naffe tulabirire n'abantu bafe abali eno niye nina talenti yange nti olusi njja kutuula wano sijja kusobola kulabirira ki bantu naye naawe bw'onookeera ku makya nogamba nti Irene mbadde nina kano akazibu osobola okukannyambamu manya wengenda okugya ekikumi naye bwe naabeera wano ku ground nyinza okugamba munnange embeera togira bafena tuli mu mbeera y'emu kitegeera kati mutulekeremu awo tuba tetwakimala mulina eno waliyo abantu abamu nga muli bulungi nnyo n'okusinga ki abantu abali ebwe of course lwaki mutamala emyaka kumi nga takomyewo simani ayinza okubayakoyo nga bw'olaba wano nti wali wakikuba nagamba nti gundi yayingidde n'oluyimba ne lumuyisaamu mangu n'afuuka mugagga nabwe kiri eri nti oyingirawo mukama n'akuwa direction etoola amangu ate omulala ye nagamba ng'agenda ku struggling paka myaka kumi nga tannatereera kati gwe wakikola otya okubeera nga watereera mangu nze natandika okweyiyanga ndi mwana muto namanya ennaku yange neyiyanga bukyali namanya nti wano bwe ndaga wano nfuna kino wali sijja kgendawo sijja kulimba nakoma okubonaabona nga n'emyaka kumi na munaana paka kati okuba bukubijja ssenyiga omukambona alina okuba yakutadde ne wano e Uganda njagala nnyo okubeerawo era singa kyali kisooka singa nali siina nti nina abaana abato nandibadde nga njagala nti eno mbeere y'emyezi mukaaga egiri full neri mbeere y'emyezi mukaaga nga bwe nti obwe mbalansinga naye kiba tekisoboka anyway waganye okutuwa akapeera tutera nnyo okumaliriza n'akapeera wano ku final channel kati katugambe ayagala music wa musangawo ku YouTube kwali amanya nze Irene Kruger kwegamba nateekako bingi bingi oyinza okunsanga mu Irene Nabosa Kruger oba Irene Kruger Inc oyo music wange omupya yenna ali ku Irene Kruger Inc omukadde owedda oyo gw'osanga eyo mu Irene Nabosa Kruger oluusi bw'otyo okay. Ne Facebook onsangako bobo ina kyoyagala okunebuzaako Irene Kruger Irene Kruger n'abantu n'okunebuzaako nze muntu nga mbadde nkuga nti mbadde nsobola okutwala abantu olinga ayagala okutambula but this year nzibu
abantu bansumbu wanyo abamanyi nti nkola kintu wala abantu eh this year yo ah kusinga nzi nsobola kulaga direction bobanga tokenze nga dancer wangu banga ba dancer bakomawo ne obo yakale kusigala yo nsobola kugamba yitira wano na wano na wano na wano na ye for now ekintu kikyali kibi covid eri munji nyo muyitirivu eh abampandikira bankubira kubira basoke baki balindeko kuterere yes okay. It is the final channel B in the North, but then Irene Kuruga, searching Ganga, there is New York. Yo, story China, ye. This is the story, Chibrad. So, Konkube hit, Yeri. Oba do chimanyi gwe serebu wange nambemu. Oba do chimanyi kwa galo kusinga wene ya gala. She, oba do chimanyi obulunji obuli ku international level. Yeah, man. Oyo musajja bamiyita New York. Chemanyi mumanyi nyoka trademark kevirye myufu. Olwaleero yanyize. Nakankabike. Olamugamba ki? Obulamu si bubi. Kubanza omukuba yino oluyimba olutambula mu lockdown yeno. Okubanga yino oluyimba oluli mu countdowns. Mwana kiba kya kabi nnyo. Yes. Kati music omulabye otya. Season yeno buli omwaka abye. Baserebo ne babula kyovula oli ansala ko ngamba chaliwa chobo manya embere no mwetuli ebyaddala music ye mufu nate tulino yimbira abawagizi baffe tulino kolera abantu baffe abatwagala tulino kusigalanga we tuli mu system kubanga music we Uganda kastobola ne we ba week emu bagambo yo yagwa kakati tubayo ne tutakula obwongo kyovula abantu esawa zino abayimbi batono nnyo abaina we nyimbe zitambula omubiri kweguli mbadde ngenda gama New York ateye mu mbere ne yasenyigo mokambwe kubanga buli omu yekwese ate yataddeko no tulidde nyemmere nasemba okulaba mulidde mmere ate tulidde nyemmere tetukola ate kati obimanyi ne we tuli ya we tuli era tuli balamu era tugenda kubayimbira obuyimba bungi obwakabi kati wabaddewo app gye bayatese yugatoni yugatoni ti buli muyimbi omuna Uganda akola oluyimba lwe bagende balugule baluteeka okwo Nze siwakanya nkulaakulana webange zze naye kirungi bakyatusomesa bakyatusomesa kati simayi bagenda kusasula bati omuyimbi alina hiti kati nga nze wali omuyimbi ate atalina hiti kati byonna byonna bakyabitusomesa naye nga nze nnyanirize nkulaakulana muganda wange bana ab'enjawulo bavuddeyo nga bagiwakanya nga bagamba yugatoni sije twetaaga betaaga ki twetaaga kututa tukole okututa kutuka anti kati ekonome buli omu baamuta bamuta moderately pola mpola okujjako omuyimbi anze kyemmanyi ekyokututa tukole kirala nekya yugatunzi nakyo kirala kati kisaba bigata bibiri kubanga kino kiyimu nkola nane kiyimu nkola ndala ekyokututa ekyo tutukyalaja na paka kati kubanga twetaaga omulimu gwaffe gukole naye bwe tuli anti ziri ensi ezeebweru zitandise okuddiriza naffe nessuubi tufuna katwawulidde Germany Bungereza Nigeria bagenda kuzza abawagizi b'emipiira mbisaawe ne entertainment biddemu kati zensi singa nazo ziddamu naffe ate no tweyongere essuubi ate era ne tufuna amawulire ge gamundi ate India kitabuse kati kituufu mulimu era ensi ezimu ezitabuseemu kubanga olaba ne mu America mulimu states ezimu nga bafa nnyo kati ate ng'ewalala bali okay kati so tulina okutunuulira Uganda bweri ne tugamba bafa bameka kituyinza okuwabulamu ku bakulembeze abatukulira nti Uganda yo Uganda ate tusobola okuyiga engeri gyesobola okubeerawo nga bwe twayiga okubeerawo ne siriimu ka tusobola okuyiga okubeerawo era ne korona kubanga kadali twayambibwako eddagala erigema weeriri sanitizer tumuyina ne tumwekolera e Uganda kakitegeeza bwe baba baguddewo nti national theatre basooteekawo wali ekyuma ng'oyitamu ne kikufuuwa sanitizer wali ne bakukebera ne bakugema kati byonna tubisoboka then ate tolinawe weekweka airborne tolina kubanga olinawo olini kufuna immunity andi kati kyekiri kyeggambye nti basobola kati abangereza bagenda kukola bwe bati kusobola bayogedde bagenda kukukebera bemala okukukebera nga tolina covid bakukeme bwe bakumala okukugema ate oyite wali ekyuma kyonna kikube sanitizer oyingirira olabesho oba mulamu kati ne banno bonna abagenda okujja bonna bagenda yita mu process emu gyoyiseemu kijja kuyambako n'abaagala okwekweka abaganya okwegemesa kati endongebereeyigeruka nga bagamba okuyita wano soko tulaga akapapula nti bakugemye kati ne gavumenti esobola okukola enkola nga emusika alimu sente nnyingi ne bwe bagamba mbundo tetulina sente ezo nze nkakasa nga bategesa ekivule nambole ne bakozesa enkola eyo ne bagamba nti no abajja okwegemesa bajja kuba bangi amane minisita abadde avaayo ng'agamba abantu baganya okwegemesa beekwese
kadi yakole echo agament entertainment tujigudeo na yo malakola what ojala abantu bebegema kuba matubagalo digida baludde okulaba kubayimbi nga tubayimbira mu nyimba tuziyimbi mpya mu lockdown tutina tuziyimbira kati abantu bagala nnyo kubacha goyina kole balina gamba nti amabala bagagudo jala abafomwe wakaka santi Uganda tuwagala nye vitu vya masanyo ati government ya vijia musende so sijage na nyombi ya politics yes. Wabula kanjo gere ku music wange nsima nyo kubanga bana Uganda banja gade nyo atoku sinziranga nchali mbig talent doza banja gala ndi nzeka walimu big talent inga tumanyi New York ngerinya dene ngerinya lori ali dene then hiti nejiatu gendo kuli datu waduseye chie chali wo nze contract yange yagwako ya big talent contract we yagwako ne neyongera yo maso maybe bakama bange bayinzo banga ba covid ne batya okulinywa inga contract zene ngamba no contract waliyo funa kwa waliyo te kamuchi byone byali mu contract saa bimenya menya nnyo but contract yaliwo era najimalako ne ntandika ebyange nganze nera mukama mulunji ankwatide kunti olimba renasoso kutabu eru tuwe pa balito badochi manyi gwe serebo wange abantu baluwagadde nnyo atera nyina music mungi nnyo gwe nkoze nkoze album namba ngenda kujita bajita simbula simbula waliwe kiwozi ekitambula ekiwozi ekyo kikwatagana ku mwana muwala omupya simanyi oba mupya mu music na yeri nya pya kuruga story ekyo ekiwozi oyo mchala mchala kuruga mkwano gwange nnyo ate boss wange ye yako saini nze sina contract na muntu jesi mchala kulugoyo tukola na ye ne wabadde Germany abadde yamba abantu banji ba presenters nga abaweleze mmere mukazi mu wa mutima mulungi kati wane Uganda baso kagamba mbunze mwagala bagamba eliyombo amwagala waloka chali akalaba kati ambassador kati kale yebwa atu yabimanyira uligwa yamba wa musibako kati nange nenchimanyira nembaleka bakole bebagala nenze manyo li boss wange mukwano gwange nnyo okay abana Uganda ngatumaliriza kagambo chikobalekera abana Uganda chenyinzo kubaga chimwana tukoze bulunyi nnyo kwe ku mako video no katube tunywereza utukola nsubira kubireza abantu bagende begemesa bwo kitegera banga minister ya gamba ngate tunaweza 50% of Uganda nzinga baba gemye uyinzo butadda munomo anti kati ne chilala government okugema abantu sente mpitirivu iteke kubwerero labi kubanga minister yavayo na agamba abantu bagala kwegema nego kwegema okwe mitwala 2.5 okumanyi bave bagamente dwaliro liri wali tugemera bwerere naba tebagema abantu bayika abantu bajja kuyika somba kubiriza abalina obusobozi mugende mwegemese kuba tosa tosa tochali nyanyonyi saa zino tose kugema so abalina obusobozi ngagulida weta go kukebera mugende babageme ne kirala baganda bange simye nyonyonyo bana Uganda twekumye nyo covid tuchali wansi webaleta line Uganda na ka red tuso akalaba ku nsizi liendala so tuli ba mukisa nyo si watu wecho government te kiraba nti twekumi maybe inzo gamba mateka ge yateka wa makakali anti ya tukagonde nyo bale chiro bale zimuzi kola ziti okukola afe simanyi mambo kubendongo sija kulima mbera ye wange wapipira mbera ye wange mutima te kwa kalu na inga tendongo yukati na nasazeo ngenda kutalu imba kuli album gaye bajita simbula iraka tugenda kusimbula busimbuzi tugende mbasa awadizi ezaka kweza zina sakura bie salimu break through artist samu tegede mulungi ninyamba chichi awadi zezo ziribichi awadi zizaliwo sine nyaba akola awadi ziche uche vaya gala maybe niyo kutana wa kutuka kubela mu awadi zezo na yenga nzenja kusigala ankola boe bali daba tewaji akole lila awadi bali jivalu lilanga baga loku mpita mbele mu awadi zira nja kuduka misingi saa zunwa nzo wala wanga niyo kutana wa sika neyongere kola awadi sisi tunulide nyo na nyo waziri jaziri ja yes kubanga wachi ngambye breakthrough wachi njide medeko nali nsubira omulenzi ono kakyumbaali at least yajja kwekisi yajja n'abaawo kaawo nangwe bawadde Victor Ruiz akoze tukiriza abadde ono obuyimba nga busatu akoze ate kakyumbaali abadde n'akayimba kamu uli abadde ono obuyimba nga busatu ekitukkirize tebakola nsobi sijja kubawaayiriza okay banji babadde bakomplaining agambe eyo kategori eyo nga tetwagitegedde bulungi because wadde akoze abadde babuyimba bumeka Victor Ruiz
abadde ono chikomando okusinga manyinyo chikomando naye nga abadde ono ennyimba abadde ono obuyimba easy ono naye tayali mubi easy tumbiza soundi wadde easy wadde easy abadde o but Victor Luza ate ye akugambye omuntu olimbo olumu taswa kusinga wanyimba nga sisatu abadde na bili atenga zimega ani vigundi Mr. Easy easy abade tumbi za sound ne kuchi abikati abantu tumbi za sound go bade bamanyi eh oh. Nengale omukise kubate gwa musuddeko maybe ali ndo omukise omulala yasigale nga akola taina tabako na gwane nya wadde bama muganda toba ko gwone nya toba ko chigwe sigala ngo okola sigala ngo kube ndongo zeyo chintu nuli decho ka bantu bagala music awadi no bana 10 tebabi manyi go bakubire ndongo nga yeliwo olabe made in Africa ya former boss wo ojogera kochi album ya kabinyo eregenda mukolera nyo msaja mugeze album egenda mukolera nyo nyonga bochulia kubirole tandisokola omanyi Kenzo ye musaja settinga trends yaleta bine bya online bya tulimu naberanga ya jiriftinga YouTube nezikula ebiche okitegera kati ebya album byali byago yabikomezao katusubire nti abayimbi kati mwe natandiko no, kutazi album si yazikomezao ani yazikomezao Shiba ya talubamu Azawi na talubamu banji baze batalubamu za Uganda zibirake nyimba mukaga zine nyimba no, za badenga anti alubamu kati go wegerera go gamba kante bweziti but naye tumwebaza okuba nga yamaze nakibuukira nakyongera mu amaanyi yes era album ye nnungi nyere egenda kubeekola oba okitegeera kubanga yamanyi kye bayita online marketing okay ekyo yes. Ekyo waki tokiyiga nja kukikola obusobozi sinaba bufuno maye saa kwewaganya ati maye kye bayita okole nyimba 27 kintu kinene kasente kabakanji nyimba 27 katubale ekitonde nnyo buli luyimba 27 audio ne video milioni nga 5 audio mulungi Uganda wa kakadde kakadde bogende wabba wajja kusaba kakadde kamu kitundu ati nja kusaba kamu kitundu kuseyimu ajja kusaba kamu kitundu kati abantu abo bobanga toyimiridde bulungi ogenda malize lokoze biyimba yimba oyinza kwerijja okola kamunga ka mugaso kati omuntu nga Kenzo bwakola album kiki kitu kya inokola kati Kenzo byona bikoze ayimbye nyimba akoze shows nene byona bikoze kati bwakola album kugache kitufu kya inokola atambula nga bwa inokutambula era nsubira ati ne kamilioni yali badde kye kintu kimu kye nga yate yali badde yakitandikana dda bebe kulu wali badde bakikoze dda soka tuwa bakikoze abazukusiza kiba ino okukola ekyo waliwo otuuka nga buli kimu okikoze bakati kamilioni okuba yitiye Uganda tikakyali mawulire eribanda bagita yiti bagamba yali so luyimba olupya tikakyali mawulire kakati feba niyo kufa kuba niwaga ha mwana yakubye olupya mwana yazi kakati bote gakyali mawulire kanateze bwenkera nenkaya rubambaga yerigiza wachi yeri jaku yada sobola. Okay. Obeno tambuli la mstep. Olimu uma? Silimu uma. Sina chibina chendimu. Nenga ateni nyumiru wa nye bintuwe bakola. Uma waba simi ya che kumi ya kumi chibabe. Ninze, umanyi ndabe ntalo nyingi mwebe bibina. Ndabe ya lagadisi mayo vayi napunenti vayi nabichi. Uma iyo weli ndaba bafina nivani. Ninze mamalo kweteleza. Oyingire watu. Nanyi kukinzi. Kanjina kukola. Umanyi nechidala. Oyingire kukosa hidi mpangu. No, njagala nyono okuva liyo winga. Okay. Saya nyo kubera mugotikano. Nja nyo kumva lyunga tivala ndiye no nkola. Saya zino nina oluyimba, ninda lazizi zijja. Nja nyo nango kumva lyo ntula watu bagaye gunyo ko uli wali atu. Yes, sagala kuba mugotekana ate oli mu. Abema nyo gambye. Ninze empologoma zirwane ngo busubi babulinya. Empologoma ene yimirira. Nje nyo kweyunga. Kachino kanchi kuyigirize mbulamu. Okubera something. Kirungi nyo kubera nga. Tuliawo. Chinyuma nyo gamba nti gundi u gundi uli echo kintu kirungi nyo yani gundi okuja kamba yenze gundi nora ngo kwenyonyola ko fetwalwananga nyo kuingira mu zishozi wewe bivule byabanga yo simanye kitobero simanye nkuka simanya byabanga kigunda byabanga bivule bye binene nambole nenga tulwana nyo kuita wo ne tulwana kakananga bamu zinachali wange yabuke 10 na chenambole yonamenye ko kugulira kati bubuvune bwayi nabujukirirawo nera nade wakani nga kankole nnyo kankube ngoma bwe nadda yone ko limba libaita nakwatamu ebivulu nabingira ngate nyingiza nakwatamu kati njagala nnyo soko kubire nakwatamu gukira ko musomo gwa bakulu navako ningo munyu wa kibuku muraganzi zeze mugenyo mukuru nyimba nze nsinga nyimba ya makulu she nakwatamu Mwche watu cho nakwatamu gula shusha nakwatamu baby wange nakwatamu
Yeah, kaimba baba kaga. Kali kakabinyo. I remember that's the song that launched you. Yeah, champa amanyi. Nemba ngatena nginyingiza abachali bange. Era wena jane collab yange ne Saha. Yolimba lwanjagala. Na baba neruba nyumira. Aho na jo ingira big talent. Kati byajja mukukola nnyo. Kati Saha wazino. Nzo mukuba ino liimba. Olukube Kampala. Era bosome nyimba tane zikuba otayogero baddo chimanyo bo liimba. Yes. Kati kubo baddo chimanyo tubasibula abali kuda final chance. Abo baleke ma sweet tolumya mama. Bajja kuogera bafeke dola obaddo chimanyi gweserebo wange nambemu obaddo chimanyi yaman. It is the final chance of Binde, no? Tubade ne New York, we out.